Mbaniriza nnyo mu programu ya feno Yiga Okukola era nga mukasa nabe zenteredewo okugikutuusaako olunaku olwaleero. Gwenno atulaba era atuwuliriza leero tutambulidde ddala tuliludde eno olw'ebunnamwaya nga gye tugenze okunoonya omusomesa waffe ow'olunaku olwaleero. Tulaba bingi naye ate mu nsi ebintu tebiggwayo. Ono ye alina engeri eye gy'abikolamu gye mbadde sibirabangako naye saagala kubisuna. Njagala ye kennyini y'aba abitunnyonnyola abikola atya naye kasooka okutweyanjulira. Ssebo, nsanyusa okukulabako. Nange okubasanga musajja, Mr. Amannya gaffe? Amannya nze Owamaanyi. Arnold? Owamaanyi? Arnold. Nga National Showroom bagiyita The Art Room. Era ye brand name yange gye nkozesa mu kamwa. Yes, sir. Kakati tunnyonnyole. Obusibwe mu gundi iyo byetu byokola, obusinga kukola bintu kikanje. Bintu bye nkola ndiringa generally with the art because byanjawulo nti naye basically ndiringanya omu eno art bamuyita string art nti nkozesa wuzi eza bulijjo eza bika bingi mulimu ezitunga engoye mulimu zino ze batungisa engatto neziruka ebitambaala zino ez'ebitambaala ennene nye mukama wange naye nkozesa obusumaali ne bodi kati waliwo n'ebifaananyi ebyengalo ebyengalo okukuba omuntu kya penso painti byonna byonna generally art. Kakati njagala tutandike leero osuubira kutukolera ki era okitandikirawa? Nina bakolerayo logo ya BBS. Otyo? Eyamma mwennyini abazze era omba mugenda basibiridde entanda eyo. Kakati njagala otubuulire ogikola ogitandika otya ogitandikirawa? Eno PC yange okugitandika nsooka kugisala eba boodi nnene era bagireetera mu bipimo binene ebeera mu fuuti 8x4 bagireeta nga nsalamu according ku kintu kye ngenda okukola nti bwe mba ngenda kukola logo oli nansaba nti njagala ebeera ennene mu bipimo bwebiti era nange kye kipimo kyenkola ki kyensalako ku boodi then awo ne nziwawula kyebayita wood treating n'ogi treating ogiwawula zino edges n'ozikuba finishing n'okozesa sanding sheet nga n'oziddako emirundi n'emirundi mpaka wekavaayo nga kali smooth because bw'ogigulayo ebeera rough tolina okumakinga sure nti a meeting I need your client wo bw'ogenda ogitwalira nti takitunuulira gambe kino nga kirinda masambala sente zange siraba bwe ziraze onaokimuwanga naye mwennyini alabaki alaba sente ze gye zigenze. Essebo, boodi zino zireeta nga ziri mu kkala za bintu ebyennyini by'ogenda okukolerako kuba ndabamu enjeru ndabamu eza bulaaka ndabamu boodi zino nzazeefuuyira wamala okugisala n'enjiwawula bulungi nti kati oyinza osanga nga gwe logoyo oba gwe kyompadde background yakyo ya white obasa ekyo nga wuzi zengenda okukozesa ziri nazo light kati bwe ziba light compared ku background ya logoyo nze mba nyina kukozesa ate background eri ddaaka so that tebikurashinga kati wamala okufuuyira ezo boodi nezijja ku kyebayita sketching nkozesa seti yange erimu pensels zensketchingisa naye lindako eno seti gy'otulaga nga nnene nnyo okusinga ku seti zetukozesa mu ssomero. Seti nati kyeyinza okugamba nti professionalism nti buli muntu bw'oba otegedde ekikuwa sente olina okiteekamu kati eno seti ngikozesa bingi ogijjawa nga nnene bulala. Seti njigula ku nasa waliwo edduuka lya ku nasa mwembigula materials za art wemala nkuba sketch kusinziira gwe kukyompadde nti omulimu ebimu nga byo sketch yabyo si logo nga bw'olaba amasaawa sketch kati ku muntu nga tomanyi bulungi ku sketchinga kyenyinza oku amagezi genyinza okuwa nti osooka kukiprintinga mu digital n'okiprintinga nti logo y'abano n'ogiprintinga bulungi nga bw'eri
obutajikola mu nsobi niwe oba weekakasa omukono gwo ngira bwolaba ogwange nti nze nkiyisizaamu nkiyisaamu bwenti bwenti mpolampola sketch nenjikola ki nenjikuba kati nze njimaliriza naye n'okumakinga sure era nga bwekiri wali ni wano bwekikola ki bwekiri kati bwemaliriza sketch nzira ku busumaali kuno busumaali ku muntu atandika obutandisi buli so challenge eki nti n'okubukwata obukwasi mu ngalo bw'oti kibeera kizibu kati awo olabira nga nkozesa kano kakiripa kalinganga kamagala akatini nenkateekako kati mpimira kwako bwenkola bulina okubanga abadde manyiti okateekako lwakutya kukuba ngalo engalo ojukira n'omubazi tatya kwekuba ngalo era kati nange ndi kuluzi ku mubazi iyo nti otuuka kasi anyway engalo zo nazeekompola nga ntandika zengalo naziwa nga ntandika nti mubaamu nga mikono teginamanyiira naye bweoba omanyidde osobola n'okuba nga tokalina bweoba omanyidde kuba nze nsobola n'okola nga sikalina nti mba mmanyi kigenda mumaaso emibwe gino misumaali kika ki oleeta bulezi misumaali gy'ofunye oba mulimu ekika kino kika kino kika mulimu abasobola okukozesa bupini bupanopini naye kati nze okusinziira bwe nalaba maketi yange ne bakilanti engeri gye bakompulainingamu nti buli ekika kiri tekijjayo beauty ate okusinga buno nti kati buno babuyita bu China nails bwe China nails bugira muinkiemu half inch half inch kale kisinziira n'ekyogenda okamu kuba muyinza okuba mu piisi ng'eri varying nga yo yeetaaga zona bbiri half inch ne inch olina okumakinga sure nti spacing eri muno mu makati g'obusumaali era nawe ogiraba togiraba nti njikubye bulinganga okukola ki obwenkanakana naye saapimye naye ate ku muntu atandika munnange era nga nange wenatandika mu kusooka nti nakwolusanga luula onakokubiri omala kupima kuva kali osooka kupima yonna yonna n'ogimaakinga ogenda omaakinga ne kapenso omaakinga sentimita emu emu oteekawo akatonyeze wonookoona ne maakinga sentimita emu emu ebintu bino olinako ogamba nti nteekwa kutandikira ku kino oba gwogabaga nti kantandikire wano kompola ntandikirawo nawona eriiso lyange bwelisiimye naye okusinziira nti era nga nawe olaba nti ne bwewalyanga emmere bwebakuwakyalya ssebo lwa bukulu nti bwoba oly emmere ne bakuwa ekifi ky'ennyama n'omuceere twasookanga ki muceere n'osembyayo ki akanyama bakuzaalawa nze banzaala busheeri naabe busheenya amateeka gafaanana ageeno ntosooka mu nnyama sinti tegafaanana naye fenna tuli bantu be bamu nti fenna tuva mu kika ky'abantu mukama wange nti ebintu ebimu ogenda okwesanga ngaennono ziringanga ezikola ki zifaanaganamu kati era naffe kati kyekimu nti bwe mba nkoona obusumaali ntandikira ku buno ebinampa obuzibu byesaagala nnyo ebindabanga kanampa obuzibu kibuwa kati wano ntandikidde ku ki ku nnyukuta nga ennyukuta zino okwewetta akolaba oti zo zijja kutwala obudde ate ku kino nti kyo kiri rawundi bwoti okuba ovaawo enkati no nnyukuta olina okumakinga sure eri bweti enkanya bweno bwekito bwekiri kakati mu kukoona obusumaali buno omanya nti kankone bwe nti wano kale eno bweneeyitira neneeneeyita wano oba gwe okoona bukoonyi bw'otandika okuteeka mu kala n'olyoka oyawula okoona buno obusumaali nti mbeesingira ku kintu kyembanyina ku sikeeki nga bwolaba wano essimu yaffe nti essimu yaffe nti ntunulako bwe nti nga ne wano bwenkola ati bwova ku busumaali mulimu bagera nti abagamba obusumaali bwange mbwagala buli painted nga bwa paint nga tebuli plain nga weera bwojja okumala osiigako kaki kalangi kungulu nekajjayo kabyutaako kati nga bulaba kayero kano nti oli n'agamba saagala kano obusumaali bwa bulaaka bulabike tolina osiigako kayero ne bubula
kati nayo stage osigako nga tonadaliza nga tonateekako gundi kwaba oteekako ate wuzi n'osiiga binza okwatira mu wuzi tumaliza obusumaali awo nga tubumaze otumaze okubupeintinga bulungi nti katuguddako omulimu ate ogukyasinza okuobwongo tiguba omulimu gwa kuyiga ngeri gy'oteekamu guno bupatani unopata nububuzabuza okusinziira bwoba nga tonabitegeera bulungi nti nze bwe mba ntandika ntandikire nsooka n'enkuba n'enkuba diagonal event n'enkuba horizontal kati nga banogamba ina diagonal horizontal vertical zona zona olina okumakinga sure nti okola ki kubanga obwedda nkulaba omaze okudaliza otuuse eri ahe ndaba ng'oddayo emabega mu wakoze edda ng'oddamu butyo lwaki oba oddayo emirundi ng'ebiri mba nina okuddayo emirundi ebiri nti bwe sikikola bwentyo nti boodi yaffe eno yeemabega eyinza okusika ate ekifaananyi kyaffe kati mba saagala eri emabega walabike mba njagala kino kyentaddewo wano kyekiba kibeera outstanding kidde ku ngulu kati kino wano kiba kiwedde kikyo kiba kiwedde otyo bananga abalungi abatulaba abatuuliriza ndowooza olaba wano ti eno ye logo eya BBS Terefayina eyaffe omwana omulenzi agikoze naye neera alina nebingi ebirala byakola wano mukkirize tuwummulemu katono nnyo ate tukomewo tutunuulire ebirala. Kitobuuza mwami wo nze tompulira muka atasobola kulekana za kameezi leka kiki kyoliko omwami wo omugasaaki ffe tuli balunzi simaati faama tulunda ne kapito chike buli myezi etaano weddu kweriira magoba nga muli bulungi